rwose ni umuntu urungi ukaba akamwese twaje turumba atatumbi wano ffe tuli waka goloza polisi singa teyajjadda neturumba polisi yeyagala abantu goloza mbaga babijambiya no era n'okitwala nga abebiki naye n'abekyalo babijambiya wano bateesa jambiya bakozi bakozesa jambiya kati omusirikale bwomusanga nemundu ngaogaba omusirikale namusanze nemundu omusirikale abeera naki omukozi abeera naki bwabaasa abantu banyiwe naye njagala tukise tulinga ojje wano ngaojjanga muganda waffe kazeeyi tulinayo ettooke nti lireeti mulange sooka omalirize abakozi bano bonna basooke babeetereze naye mukama wange ekyokyo ngenda kikolako naye kyenyongera kuwaswa mulongo olina mulongoyowaswa waswa nze ekintu kyenolina taatawo nze saalongo se tusooke tukkiriziganye sekuretiri tewaawulranaye ekigambo kiri kimu nze mu byonna tegeeza saagala obategeeze nabbategeezaamugwe baveeko owulidde tetwagala kuba okujjako oli bwajja wano tusobola okumutemaatema ne tumussa mu kadeeya ne tumubuza agakatonda mu amazima gakatonda mu tumutemaatema ne tumuseeka mu kakutya kuba tuba tulumbiddwa owulidde ffe buli kintu kya muntu wano tukikula kabe kasoole webitandukolaki era tutuma mmwe muleete kasoole kati ne bano batwagala benyinibetulimuolinaye amazima abantu bano bonna osobola kubaddawanga buli muntu yeetaaga ssente amanyiayinza okukkiriza otte mukama ayinza okukkiriza omukobe ku mulimu olaba leero tubayimirizaamu eddakiika ntono naye bonna banyiiva kasimwaliwa ate nga sibayimiriza nti saagala bakole wabula mbayimiriza nti sente zaabwe sinna zibakwasa bwe ziyingira olunaku lumu 23 oba ogeze mu sente eki na akatoke tubawulizaakojagala wejemueyo abadde akuteekamu ekintu ekyo mugambe eri abasajja bantegedde nze sigenda kuddayo mubiri ate tetugaana kunyumya namuntu gweyagala kuba kyabuntu oli ne bwaba yenemeya waffe gwe ate toli yeneme waffe oyo alina kukwatagana na famiri bo ne beesootinga betulibakozi betunoonya 10 bwe nfuna omutwalo gwe n'ofunako 2 n'olina afunako 10 fenna tuba bulungi eka nze wano bajja sina gwe ngoba bano bona bamanyi naye kitugatta muki kakati ogenda waka bova wanaye mpozi jaketi eno omukyalo ogena mugamba otulina omukazi kakati genda mumuwa amazzi asimula omusaayi guno ku jaketi owulino nawe tukwagala oli mulamu embeera eno gituukako baana banyiiga tubamanyi wajja ekikulu bala bana so tunaabantu mwana mubawesere
Anange buli abanja sente genda walingo limu mukozi wa wano kufamu. Security yoka abakozi boka. Buli omu mu group ye. Security yange modeno musinda baita. Security musigala wano. Security musigala wano mugenda abokyalo mena buli agenda kufuna sente genda walieri. Adama jambia gafe buli jonga baba anja kati omusajja uli ya tugamba mtu ala majambia. Mtu ala jambia. Baka wakaungeza tete tunabata. Na hiba wabagenda te wabakolechi. Webaba wadeba chamu. Kupa wadeba sti warningi. Nefe nga tui rodo benganga. Tetu inagwe tutia fe. Tutia muka makatuwa. Roti anga mtu mchi. Roti anga mtu muno inakutiani. Tetu tufudewa komanda 00 chi. Sina gwentane kumwe sina gwentane. Wembe langa njaga ya mumu. Mwenda mba itamu nengenda nengu watu wa mzee wabagwe bantu mie. Basi inagwe ntiamba ingira mui. Zendi chimeke. Oli aliye nisikini yetu mawetu mi. Zendi chichi. Inagwe ntiamu meando za mula amba changa changa wanuwe. Mba kugame tukumina kuku wanku kuwa. Nobody komanda angazea kutandeke kwa kukua. Kwa kiriza. Elawe ngamba tiyo ya kubibwe. Takubibwa. Tumula vieko sampo. Mboka ameka. Ngasimu sasa dento hatu jemwe chukini hati wa security wangi. Yes. Na ya koze chivude kundagano ya ngeche samula gira. Wanonzeze kaga we chibone rezo. Nza kilizi wakuba. Okuja kwa ngangaye gundi jango nkubide. Na wakuba no isao chitegezo msaguri kwani. Era mbanja kunye nyuramba kama wange. Newamu kama wange. Uchagede. So chiba chitegeza. Wanwaru wa mateka gatwala wu. Yes. Ma ababa mapajabi ya newe gatwala kufamu yu mkulu na gongi enda genda anga chime yu. Yes. Tokili ziwa kupa chintu chamu. Tokili ziwa kuata kuchintu chamu. Filatu yu mtu hatia. Nyo mamu yu wawe jabi ya chukumi wa janonya wa yu. Tuko wa tukarishi. Kaga ya wiki. Saga ya wema. Kaga ya watu wakari kukuta kukana. Baruani samu, kwa fetu leta mkula kulana. Chegera, awabagaro kubeta kari ya fenuwa laba. Singira awabadeba tufu, singira ibarigwani. Tumutuwa ne mundu wa nifundula na la polisi. Netuli wa nukumanga tumayenti yepewa tufu, awateke doku kubira wa. Elori yako tisa tisa mkaya gwejonga no gendo kolera. Nga gwetori ya tengu gambeta kari liyo. Chitegeza gwe mubi. Gwe mbo ya mbo kononya senti. Wakadja sente mmeka mchifochi. Yeye akakuwa mmeka. Atenga kugambia emyezi mukaga jetuli wano.
ugenda kubo funa yanga yanga yangu so ukole kintu kimumu yakolemo obondo naba batwala tukole kintu tuve wano mfune sente za mwe mugende mukube mchibuga sigane cha asante sana yes bro wanyere ndio banyenye kola ndio wanyere.